Mbalamusiza mikwano gyange mwenna bampita kojja Alani omumanyi nga bulijjo nga nkomyewo nate n'eddagala lyaffe ery'obutonde. Omuti gw'olabakaawo guyitibwa omukaabira oba omulirira mu lulimi olw'eddagala olutuufu. Era nga lye limu ku ddagala eritalina kubula mu kyogero kya mwana yenna, omwana omulenzi oba omwana omuwala. Era ng'ekiteekesaamu omuti guno omwana ono akulenga buli waalaga bamukaabira bukaabizi era nga bamuyaayaanira. Kale nno njagala owulirize bulungi otegereko migaso egy'enjawulo egiri mu muti guno oguyitibwa omukaabira oba omulirira wamu n'engeri gy'oyinza okweyambisaamu okubeera nga weetereeza. Gw'omupya ampuliya omulundi gwo ogusooka wansi awo waliwo ekigambo subscribe kinyigeeko n'akagambo all kanyigeeko kale awo nno ojja kuba otwegaseeko wano mu butongole. Kakati omugaso ogusooka oguli mu muti guno lino lye limu ku ddagala eriyamba ku bakyala abataweebwa. Oyinza okubeera ng'oli mukyala mulungi, oyinza okubeera ng'oli mukyala yeefaako naye nga gwe abasajja bonna b'ofuna tebalina kye bakuwa. Kale gwe omukyala ali mu mbeera eyo osobola okubeera ng'ofuna omuti guno oguyitibwa omukaabira ofune ebikoola oyenge oba obikaze ofune ensaano yaabyo oba ofune ebibajjo obikaze osekule ofune ensaano yaabyo oteeke mu mazzi onaabeko ogambe nti okuva na leero njagala abasajja oba njagala omusajja wange gundi ne gundi abeere nga nkaabira bukaabizi ate nga mpa nga bwe mba musabye ampa ate nga ne bwe mba simusabye ampa. Kale nno bw'onna olinaaba kijja kuyamba naawe okubeera nga oweebwa. Oyinza n'ofuna ensaano n'ogissa mu bizigo bye weesiiga era kijja kuyambako. N'omugaso omulala omukaabira guno gukola nnyo mu nsonga z'omukwano. Guyamba nnyo okukuuma omwagalwa oba okutereeza amaka. Oyinza okubeera nga olina omwagalwa wo naye nga buli kadde kyanga. Kwegamba ng'omusajja akusobedde oba nga omukyala akusobedde. N'obeera n'omuntu mu mukwano naye nga ye buli kadde abuukabuuka. Gwali mu mbeera eyo osobola okubeera ng'ofuna eddagala lino n'oyenga ebikoola n'onaabako oba n'ofuna ensaano ey'ebikoola oba ensaano ey'ebikuta by'omuti guno n'oteeka mu mazzi n'onaabako ng'ogenda okwegatta n'omuntu oyo n'ogamba nti okuva na leero njagala omusajja wange gundi ne gundi abeere nga ankaabira bukaabizi era abeere nga anjaayaanira. Ate bw'obeera ng'oli mukyala oyinza n'okufuna ensaano eno n'ofunayoko n'akabisi k'enjuki katono n'omikisinga ebintu ebyo bulungi nnyo n'oteeka wansi mu nnabunnya ng'ogenda okwegatta n'omuntu wo n'ogamba okuva na leero njagala omusajja wange abeere nga agiyaayaanira era abeere nga agikaabira bukaabizi abeere nga buli waalaga awulira ng'eno yeesinga zonna. Kale naye bwe n'okikola obulungi ojja kubeera nga otereeza omuntu wo. N'omugaso omulala omukaabira guno guyamba nnyo mu bizinensi. Oyinza okubeera nga watetenkanya akasente ko n'oteekawo omulimu gwo naye nga gwe abantu tebakugulaako. Nga buli kasitoma ajja akuyitako buyisi n'abeera ng'agenda wa muntu mulala. Kati gwali mu mbeera bw'etyo ojja kukwata eddagala lino olikaze onyookeze mu bizinensi yo. Ogambe nti abaguzi mwenna abeebule n'ebweya okuva na leero njagala mulirire mu bwangu mujje mubeere nga mungulako. Oba n'ogamba nti abantu mwenna okuva ebule n'ebweya njagala mulirire mu bwangu mujje munguleko. Kale naye bwe n'okikolera akaseera kijja kuyamba okubeera nga ofuna abantu abakuwagira oleme kubeera nga bizinensi yo ogulawo obuguzi n'ebeerawo nga kifaananyi. Ate bw'oba oyagadde oyinza n'okubeera ng'olina abakongo ogenda okukola lisekule sekule ebikoola oba sekule ebikuta oba mirandira kati ensaana eyo beera ng'ossaako ku mazzi g'ogenda okunaaba ku makya ng'ogenda okukola obeere ng'oyogera ebigambo ebyo kijja kuyamba gy'ogenda obeere nga ofuna abaguzi. N'omugaso omulala omukaabira guno guyamba nnyo ku bakyala abaadiba. Oyinza okubeera ng'oli mukyala mulungi naye nga gwe buli akulyako adduka buddusi. Waliwo nammwe abakyala abali eyo nga gw'otambula mu kkubo n'obulwako wadde omuntu yenna akusiiya so ng'ate weefaako buli kimu kiyina. Kale gwe ali mu mbeera eyo ojja kufuna eddagala lino oliyengere mu mazzi oba ofune ensaano yaalyo oteeke mu mazzi onaabeko ogambe nti okuva na leero njagala abasajja baliririrenga bulirizi era bansimbirenga nnyiriri. Kale bwe n'okikolera akaseera kijja kuyamba naawe okubeera ng'abasajja bakukwana. Oba n'ogamba nti okuva na leero njagala mu nsi muno nga buli wendaga abasajja baliririrenga buliririzi era basimbenga lunyiriri bajje gye ndi. Kale bwe n'okikola naawe kijja kuyamba okubeera nga weggyako omudibo naawe otereere ng'omukyala yenna bwe yandisaanye okubeera. Nammwe abakyala abali eyo nga temulina buganzi
gagwe obeera mu nsi muno, obeera mu mukwano, obeera mu maka, naye nga tolina buganzi eri muntu wo. Mbeera ng'oyenga ku ddagala lino onaabeko ogambe nti njagala nga buli wendaga mu nsi muno abantu bankaabira bukaabizi era nga banjayaanira. Ate bw'oba ng'ofunye ne kayaayaana n'ogatta mu ddagala lino kiba kijja kuyambira ddala bulungi nnyo. Eriyo namu abalina emirimu naye nga ggwe toganja ku mulimu gy'okola. Nga mukama wo buli kadde mubeera muyombagana, abantu b'okola nabo buli kadde mubeera muyombagana, kale beera nga naawe onaaba ku ddagala lino ogambe nti okuva na leero njagala mbeere nga buli wengenda ku mulimu nga bankaabira bukaabizi era nga banjayaanira. Oyinza n'okufuna kayaayaana ensaano n'ogattamu, n'oba omufunye nga mubisi era naye osobola omugattamu n'obeera nga onaaba eddagala lino. N'omugaso omulala omukaabira guno guyamba nnyo ku bantu abanoonya emirimu naye nga gyabula. Oyinza okubeera nga wasoma oba oyinza okubeera nga oyagala kutambulamu kugenda ku kyeyo kukola naye nga ggwe ebibyo byagootaana, nga ggwe ebibyo byebifa, ebibyo byebigaana. Kale nno naawe beera ng'onaaba ku ddagala lino ogambe nti guno mukaabira, okuva na leero njagala mbeere nga buli we ŋŋenda bankaabira bukaabizi era nga banjayaanira. Njagala abalina emirimu bajje gye ndi nga bankaabira bukaabizi era njagala bajje gye ndi nga banjayaanira. Kale naawe buno olikozesa obulungi lijja kuyamba. Abamu mutambula n'okutambula n'ogenda mu Bawalabu ogenze noonya mirimu naye ne basunsula mu banno bonna ate gwe n'obeera nga osigala. Kale kiba kirungi obeere nga onaaba ku ddagala lino nga tonnaba kutambula, eyo gy'ogenda bakukaabire era bakuyaayaanire. N'omugaso omulala gw'omuzadde yeena ali eyo ng'olina abaana bo abawala naye nga baadiba, kwata eddagala lino oliyengere ku lulagala olw'ekitooke kya nakitembe. Bw'omala abaana abo banaabe ku ddagala eryo kijja kubayamba. Ate ofune n'ensaano ogibatekere mu bizigo bye beesiiga era kijja kubayamba okubasumulula babeere nga nabo bafuna abaagalwa. Naawe omusajja ali eyo nga tolina mukisa gw'abakyala nawe obeera ng'onaaba ku ddagala lino, kale naawe buli kozesa obulungi kijja kuyamba naawe osumulukuke. Kale nno mikwano gyange ebyo bye nsobodde okubatuusaako naye nga mbajjukiza nti ate ggwe ayetaaga eddagala lyonna eriwedde okulongoosebwa, eddagala lyonna mba nalyo. N'olwekyo teweetuulako, ate nga naawe ali ewala tukolera derivale wona w'oli n'obeera nga ofuna eddagala lyo k'obeere nga oli bweru wa Uganda. Namba yange w'eri awo onkubirako oba n'obanga ojja ku WhatsApp yange ne twogera. Eddagala ery'amazzi agaseerera oba agasamuka weeriri, eddagala erifunza mu bwangu weeriri, eddagala ery'okuweebwa ery'emikisa oba okwambulula byonna weebiri. Gw'oyagala ery'amaanyi g'ekisajja oba okweggyako omugaba, okutereeza omubiri mu ngeri zonna, okuzza omwagalwa n'ensonga endala nnyingi nnyo teweetuulako ojja kubeera nga oyambibwa. Njakuda tweyongera okusoma ku bintu ebirala bingi nnyo eby'enjawulo.